Nye Abaganda balina enjogera egamba nti kamwa kabi kasasiro gwanga. Essaawa y'olwaleero ebigambo Ttimo by'ayogedde nga recordingira Ndagire. Watya ekintu kyonna ne kituuka ku lubuto lwa Ndagire. Ttimo ayina engeri gy'asobola okuba nga yeewakana n'agamba nti ekyatuuse ku lubuto lwa Ndagire oba ekyatuuse ku Ndagire si kiriimu nga gwe kennyini gwe yeeyatulidde n'akamwa ko n'ogamba nti ekinaakutuukako oba kyetaagisa kabuto ako kuyita mu kamwa kijja kuba nga kikutuukako oyina w'ogenda okuba weegaanira nga ne evidensi yo kennyini weeri nga tonnaba kuba ng'oyogera ekintu. Sooka otuule wansi olowoozeemu ng'ekintu kino kimaze ne kituukawo ku mwana w'abandi ne kituukawo ku mukazi wa muganda wange. Nina engeri gye nsobola okuvaayo ne ngamba abantu nti si nze eyakikoze kubanga njagala nkubuulire nti olulimi lutonzi. Osobola okwogera ekintu ne kituuka ku muntu munnange ne weefundikira ngo bakutaddeko omusango nti gwe yagamba nti omuntu oyo agenda kufa mu butuufu n'agenda n'afiira awo. Osobola okuba nga weegaana n'ogamba nti nze munnange sinze eyakikola Justin nayogera bwogezi bintu lwa busungu. Omanyi obusungu busobola okukukozesa ensobi n'okola ekintu ky'otandikoze naye nga tonnaba kuba ng'okikola. Lowoozaamu ogambe ebintu bino bye njogera tebisobola kubanga bindeetera obuzibu kubanga yo recording nga yo oba voice note ebeerawo era omuntu gy'asobola okuwaayo nga evidence n'agamba wuno ye yeeyogeredde nti akabuto kajja kubanga kamuyita mu kamwa. Naye otunuulira Ttimo ne weebuuza afaaki n'ensi omuntu waba amuvinze ono bannange muleke ate weegenderezanga nnyo okubanga oyogera ebigambo otherwise bibeera bijja kubanga bikuleetera obuzibu. Nenga welcome to Training TV series Yugi. Webali kulaba webali subscribing. And if you haven't subscribed, ngenda kugamba nti osubwa bingi. Subscribing teka kakati. Until we went teka yo video, gwomu kwabo abasoko okufuna notification. Eranga baka ise customer care. Kasangibwa ku Trust FM wanatubera ku reviews and reactions. Eranga amba jukiza noluna ku Aurora lero. Customer care agenda kubera live au ku stage. Kufieta la Bonita sawa 12 tugenda kuba twatandiseza okubanga tuyingira emitwalo 3 okuyingira kwotadde n'emitwalo 5 eyo no giyite VIP nsuubira ababaddeyo kwa 28 na 29 mwe muloja era mugamba nti bannange kino kye twalabye tetukirabangako bannange abaana battu bazannya. Ngenda kugamba nti kyeka teriiyo bantu balala bakyasinze kubanga bazannya ng'aba Trust Films. Naye nga eyo tuvuddeyo tukyali ku nsonga ya mukulu Ttimo n'ebyo ebigambo bye yayogedde nga recordingira Ndagire ng'akabuto we kajja okubanga kavaamu oba kamuyita mu kamwa ebintu ebyo watya ne bituuka ku Ndagire. Obadde okimanyi nti Ttimo yabeera suspect asookera ddala era kibeera kizibu nnyo okuprovinga abantu nti ekintu kino si ye yakikoze era tannaba kubanga ajja mu lubuto lwa Ndagire oba tannaba kubanga atta Ndagire nkireese mu ngeri ashuumingi. Wabaddewo ekituuka kyonna ku Ndagire Ttimo yeegaanira wa? Ttimo aba talina wonna w'agenda kubanga yeegaanira kubanga yabeera number one suspect. Kye kiringa omuntu ng'abadde abanja omuntu ssente n'agenda n'ayombera oba awantu w'akolera oba omuntu oyo w'abeera n'amugamba nti gwe muntu gwe w'otampa ssente zange ogenda kulaba ekikutuukako ojja kubanga ofa muganda wange omuntu oyo n'afa. Era bagenda kubanga banoonya bosiko eyagenze n'atiisatiisa munne n'amugamba nti agenda kufa naye nga n'ekintu munnaye teyakikoze naye olw'okuba kamwa kabi kasasiro gwanga olaba bwe bagenda okubanga bakutwala olaba bwe bagenda okukusiba ebbanga lyo lyonna kubanga bantu bangi abali mu makomera be baasiba naye nga n'omusango tebaaguzza naye nga akamwa kano ke kabaleetera ebizibu so nno muganda wange gwali eyo.
Lowoza nyo akamwako kiki kyokakozeseza otherwise kajja kubanga kakuleetera ebizibu basobola okukusiba ebbanga lyo lyonna mukomera naye nga akamwakano ke kakuleetedde ebizibu so singa timo yasoose n'alowooza ebigambo byagenda okugamba ndagire nti ebintu ebyo bisobola okuleeta obuzibu yandibadde tabyogera obusungu buno tuyigenga okubanga tubufuga niye abantu abasinga tetumanyi kufuga busungu olw'okuba olina obusungu n'ofulumya ebigambo naye eyo gye bujja ne bikuleetera obuzibu bantu bangi abagenze mu bizibu mwene enkola kati nga w'olaba ttimo n'arekodinga ki odiyo nga tasoose kuba ng'alowooza n'atamanya nti ebintu ebyo bisobola okubanga bimuleetera obuzibu omwana muwala Jovix ogamba otya Rosemary at Haire Saudi ogamba otya Brian ogamba otya Kalanda Michael ogamba otya Mukwano babiri Eshamimu Saudi Nyangoma Alice Saudi Arabia ogamba otya Mrs. Hadija ogamba otya babiri Gloria Saudi Zlaika from Iraq Adrian Saudi ja ogamba otya Shifa Saudi ogamba otya baby wa someone Harriet Chimuli Jesus ndi wogeza Lydia aboli magye chegegwa na muli Rose ewatiwa mawokota salinge jaria na bagala aziza ogambo ota mukwano kota desara zaina ogambo ota Diana nakato ogambo ota mukwano kasubire nti omukama abankuumidde bulungi feva ke Monica nakabira ne kisaje Harriet azida kikonko ogambo ota aboli magye chegegwa nampija Aisha Diana namulime desigeni Lovis kimuli Jocelyn Ruth ogambo ota pretty warigani eliwero ndi bogeza Lydia Zlaika from Iraq ogambo ota mukwano nanyondo Agnes ogambo ota kota de Joan yekata namuli ogambo ota Saudi kota de Nuru e Saudi Nalumas Mastula aboli magi echegegwa Florence de Mayanja na yebale e Saudi Arabia sorry Patricia ne Metri ni Leila ogambo ota ne Mudondo Lydia nanyanzi shedi ya Bekedu Dubai, Sara ogambo chanango bifedelesi ne Hadija mugamba mutaba tubange kansubire nti omukama abankuumidde bulungi naye ng'eyo tuvuddeyo kati ngenda n'entunulamu ne neebuuza era n'endowooza n'embuuza endowooza y'abantu abamu bw'eri kubanga kati otunuulira taata ku myaka gye eyandibadde alambika abaana b'omugenzi eyandibadde agamba kale nze okuzaala bwe kuba nga kwa nnema kasita abaana ba kazooba bo bazadde kati gwe w'ogamba nti tozaala era famire yammwe temuzaala taata wa kazooba iye yazaala atya mubadde mukimanyi nti abantu bangi oli n'agaggawalako mu kika oli n'avaayo n'agamba nti omuntu oyo yabbe oba empewo zaffe oba yagula amayembe oba yakola ki naye sigamba nti ekika kyonna babeera bakitunda nti kigenda kuba nga baavu nedda naye olw'okuba ffe abafirika tulina mentalite ey'ekisiru era tulowooza nti omuntu bw'agaggawalako abeera asaddaase muntu omuntu wagaggawalako abeera byemikisa gyammwe kubanga kati omusajja ono omutunuulira kyafa ne weebuuza n'okwebuuza ngenda kukugamba nti wayinza okubeera waliwo ensonga eri emabega lwaki taata yali ayagala okuba ng'alemesa ndagire amaka gano nga yeekwasa ekintu eky'omwana naye nga pointi ye teyali ya mwana abaana ba kazooba bw'ogamba nti famire yammwe tezaala ekisinga okwewuunyisa ate ye kazooba yazaala abaana bataano balambirira kati gwe muli totuulaawo sorry abaana bana balambirira wandibadde oli happy n'ogamba kale nze ebyokuzaala bikyagaanye naye kasita omwana wa muganda wange azadde awo nno n'omugamba n'okumugamba kati tulinze n'omulala kubanga famire yaffe okuzaala kutono kati gwe w'oba ozadde mukama mulungi naye ate gwe gwatandise okuba ng'osimba enkuuli ng'olubuto we lutali lwammwe ye kazooba we yali azaala ono ttimo kw'otadde n'okuzaala kazooba omuto
kota deno kubanga zala nalongo kota dene mutesi iye yabajjawa bananga abantu abamu mulekerawo okwesiriwaza webanga family tezala igwe bakuzala batya gwe mama wo ne tata wo bakuzala batya bananga abantu abamu bayina endowooza y'ekisiru alemeddwa okubanga ayogera ensonga lwaki tayagala mukazi gw'akazooba bali kati mu kubanga beekwasa nti olubuto si lwakazooba n'obatunuulira abasajja abakulu abatulukuse ne weewuunya n'okwebuuza kiki kye baagala ekifo ky'okufukamira n'osaba Katonda n'ogamba nga w'okoledde kazooba kiri nange Mukama akusaba obeere ng'ompa omwana kubanga essanyu ly'omuntu yenna kwe kubanga alina omwana naye taata ebyo bimulemye okubanga atereeza kati azze ku maka ga kazooba fukamira wansi nga Katonda we yawadde kazooba omwana naawe ajja kubanga amukuwa.